kwandiza musabiti eno ekomekereza omwezi ogwokunatutandika omwezi ogwokutano bogwa muzigo nzezambari plus mukasa olivia nakigozi burega yogora bakosolimi olwobonero katandike bwetuti eddwaliro lya kokolo ekulu mu ggwanga erya uganda cancer institute liraze nti okunywa omwenge ogwekyeyononero ebikolwa ebyekikaba ebisusse mu bantu n'endya embi bye bisinze okwongera kokolo mu uganda olwaleero dr alfred jatho omu ku bakungu era abakugu ennyo mu kujjanjaba kokolo wano mu ddwaliro eryo agamba nti endwadde eno yeeyongedde ennyo mu bannayuganda kyokka ekirungi tikati beekebeza bukyali ne bazuula obulwadde buno okusingako bwe gwali emyaka egiyise obulwadde bwa kokolo bweyongera okweriisa enkuuli wana mu uganda buli olukya era nga kati empya ezitannazeeka bafudde ekirwadde kino oba waakiri okukirwalako zibalirwa ku ngalo ku ddwaliro ekkulu erijjanjaba kokolo emulago abakugu bakkiriza nti kituufu kokolo ono yeeyongedde ennyo mu bantu era nga kino basinga kukiteeka nnyo ku mwenge dr alfred jatho omukugu mu kunoonyereza ku ndwadde ya kokolo agamba nti bannayuganda bangi balowooza nti omwenge bw'ogunywa n'otatamiira toba na buzibu ekintu ky'agamba nti kikyamu kunywa mwenge naddala kunywa mwenge mungi kuyongera chance omuntu okufuna kansa kansa ya bika birala kansa omumwa kansa omumiro kansa w'olubuto kansa wa byenda kansa wa kibumba n'ebitundu birala dr jatho era obuzibu abuteeka nnyo ku buka bw'omwenge ogusogolwa uganda nga guno tegwokyeza bitundu bya munda n'eyano uganda eyogerwako nnyo ng'erimu ku mawanga agasingamu abanywi b'omwenge wabula wadde gavumenti egufunamu nnyo naye ate nga bweziyingiza era bwezifulumya ku ddagala erijjanjaba abalwadde ba kokolo n'ebikozesebwa uganda esingamu ki mu afrika mu bungi bw'abantu abanywa omwenge n'obungi bwaki bw'omwenge mu kunywa mu ensi yona tuli namba 8 kati olaba embeera eyo kiyongera nnyo chance omuntu okufuna kansa ekiwundu kituuse okusamba eddagala okunoonyereza bwe kulaze nti ate bannayuganda bagwenyuse ennyo mu mbeera z'omukwano ne batandika n'okussa mu nkola ebintu bye balabye mu sineema n'ebyo bye bawulira obuwulizi n'ekigendererwa eky'okusanyusa abaagalwa baabwe naye gye biggweera nga basasa endwadde obulwadde bwa kansa businga okukwata abaana mu uganda kansa omwagwa n'abaana kansa wa kibumba wali kika kya kansa ke bayita KS KS etandika nga ekisipi okay obulwadde buuletebwa nnyo infection obulwadde bukwata abantu infection oba sexual transmitted infections obulwadde bwabukaba bwabukaba abakugu bwe batyo balabudde gavumenti ya kuno okuluma n'ogwengulu okwenganga obuzibu buno basobole okutaasa bannansi abatokomoka olw'ekirwadde ekikulu nnyo kwewaala infections kwewaala obulwadde buva mu mbeera y'okwegata nga bulwadde bwa slim obulwadde bwakawuka ke tuyita HPV oba human papilloma virus obulwadde bwa hepatitis b okwewaala bika by'obulwadde bwo kubanga omuntu asobola kwewaala bulwadde bwo asobola kuki kukendeza enamba z'abantu abafuna ki kansa ezo abasawo bongera okukubiriza bannansi okwongera okwekebeza kubanga buli lw'omanya ekirwadde nga bukyali n'obusobozi bwo obw'okukirwanyisa n'okiwangula Walugembe Josephat Henry Mugenyi NBS Amasengeche